First Friday TV UG, muni mutia mwena baji following. Habari Canada mu Toronto, ni Uganda mugwangi ya Uganda, wali mchivuge chukuru chivaita Kampala. Mbatu mdeko ni mbeba za nimba gamba, ntimwebali nyoku banga mu following. Nsonga za wana wana zinyu mila wana wabili. Pastor Bujingo ne Teddy. Nsonga za wana wabili zinyu mila. Munange Teddy. Alumiza gama tifaka la kubati wa mkubwa mumaka. Pastor Bujingo gaya mkwasa. Nenga obuzivu na yabuva wa mwana. Juki nsonga za mwana zuku tewansini wakulu. Pastor Bujingo ya vudejo. Niyoku bila mlanga gamba banangi. Apama tekate mnyambie. Omkaza nyigiriza. Omwana ya mwefuga. Omwana nangi njagala okumulaba ko kibanga gwanvu sitaba ku mwana wange. Pastor Bujingo agamba nti Teddy Bujingo akafudde kamanyiro. Teddy abiri n'agamba nti Pastor Bujingo nti alabika ayagala kubanga amunyigiriza okubanga ava mu nnyumba afune ng'ejyanyiza okubanga amuggyako omwana. Ojjukira Pastor Bujingo agamba nti azinga agamba Teddy ng'agamba bannamateeka be ng'ayita bannamateeka ba Teddy Bujingo bateeseganye oba tisika omwana abeereko naye kale wiiki emu. Teddy ngabira na wiki 3. Mwezi kuba mu wiki 3 nyuki abaso kagamba wiki 2 2. Teddy yabigana. Pastor Bujingo agamba kale. Wezi ba wiki 2 ziganya okumpa wiki 2 no mbeleko no mwana. Kale tukole wiki emu. Ngobere na wiki 3 nze mbere ne wiki emu. Omwana ngambira ko na emu wiki sokya dala mwezi. Buli mwezi mpaka omwaka okugwa ko no mwaka mara boti mpaka. Bobo kiganye. Aya basi. Pastor Bujingo agamba nti nedda Teddy Bujingo agala kafula kamanyiro nsindi seba na mateeka be ne bana mateeka bange ne basinkagana ku nsonga eyo. Teddy Daniel Play yonna gyakola ki gyawa asirise busirisi naye nga atejjukira omwana oyo fena tumuyinako obwannannyini jjukira n'abagambe nti abamateeka kooti yava mu nsonga z'abantu era essaazi n'abali mu nsonga z'abantu balooya baabwe just nga bona apangisa looya ne kooti yabivaamu dda kubanga ne bya divorce yabyesonyiwa. kubanga kooti oluusi bwesika ekitu ng'eraba tekijja manyi bagamba nti bwosika ekitajja diba lya nkoko mu ngalo. Enkoko oluusi bw'ogisika ennyo nga bambi nga tekukkiriza kugisika okakana ogikunjubuddeko eddiba osobola ogikunjulako ekyoya n'eddiba n'olitwalirako. Olw'ensonga nti oba ogikisikisa force nga yo teyagala kujja bagamba nti bw'osika ekitajja okakana osikiddemu eddiba ly'enkoko ddiba lya nkoko mu ngalo okakana osikiddeko ekyekikuma ekiteetaagisa kusika kubanga lujjukira olusi oba oyetaaga nkoko ate okakanya osisa eddiba enkoko era ebeekoze ki ebeekudduseeko kati kooti yagamba nedda tetujja kufuka bwe tutyo nti bw'osika ekitajja ddiba lya nkoko mu ngalo aka tubyesonyiwe ensonga zabibaazivaamu kuva mwaka gwa 2020 mwemeka oba 2020 mugumu ndowooza ebiseera ebyo 2020 mugumu nga gwako kooti teddanga mukutula mu nsonga z'abantu sima yange za divorce yazibukamu yazeesonyiwa yazita kubanga ensonga z'abazze kooti nayo zaagitabula nga te nange gyeyinza kikwasaganyaamu ekisooka Teddy yagaana okkiriza divorce awo kooti we yakiviiramu kooti ebe yagala mwena nemukkiriziganya kubanga omuntu omu bw'abagambe tayagala divorce teyinza kuyitamu ekyo nakibagamba divorce teyinza kuyitamu. Teddy yagaana divorce kooti awo yakiviiramu negamba nti tunaabye ensonga zammwe tuzivuddemu kooti n'ezivaamu mpaka na kaakati kasyana bali mu nsonga za mwana era kooti tebiriimu nnyo baafunye baaloya baabwe. Teddy alina baaloya be ne Pastor Bujingo alina baaloya be naye omwana aleese obuzibu. Pastor Bujingo avuddeyo ng'alaajana oba yabadde ku leediyo ya Sauti FM nga kuwalaajanira agamba nti bannange ebbanga litampudde sisaba ku mwana wange Teddy agala kafula kamanyiro bannange nange njagala okulaba ku mwana wange ne Pastor Bujingo agenda kukikola ate Teddy agamba nti bagala kumugoba mu nnyumba ani agala okuba ng'agobesa Teddy Bujingo mu nnyumba ani.